Swahabah Kasumba okukwatibwa kiddiridde okwewola ebbanja lya bukadde 15 okuva mu Nyweft of Investments mu 2022 kyokka okuva olwo yasasulako akakadde kamu kokka n'afuuka gwekanyanya. Kitegeerekese nti Kasumba aludde ng'anoonyezebwa ekyawalirisa abanyweft of okuddukira mu kkooti eya Mwanga II n'efulumya ekiragiro eky'okumukwata mwezi ogw'okutaano. Kasumba olwaleero bamukwatidde Bwaise ng'asoose kutwalibwa ku poliisi, wajjiddwa n'atwalibwa ku kkooti ya Mwanga II nga tannasimbibwa maaso ga mulamuzi awaanyisiganyiza ne bawannyondo b'abadde alumiriza okumukwata mu ngeri etyoboola. Bw'abuuziddwa ku nsimbi ezimubanjibwa ategeezezza nti alina abantu bangi abamubanja wabula ng'akolagana nabo bulungi nga tanategeera mutuufu amukwasiza. Naye abammanja atali omu abatali babiri nkolagana nabo bulungi. Unfortunately nti mubali wano sinnamanya mutuufu naye nga bangambye waliwo gwe bayita lutwa amanywevu. Ayongerako nti embeera gy'ayisemu ey'okubonaabona eky'okumusiba tekirina kye kigenda kumukola. Kubanga mbadde mu mikono egitali gy'ababi mingi, mikono gy'ababi ebeera bamukomera. Naye for now ŋŋenda mu kinene kye simanyi, wabula kisinga obubi ate kye nnavaamu. Nze nali ku street emyaka 6. Oluvannyuma asimbiddwa maaso g'omulamuzi Dokas Zoka olw'omulamuzi abadde alina okuwulira omusango guno Michael Boso obutabeerawo. Omulamuzi Zoka asindise Swahabah Kasumba ku limanda e Luzira olw'okulemererwa okusasula ssente obukadde 15 obumubanjibwa. Mu kkooti Swahabah Kasumba alaajanidde omulamuzi amusaasire nti kuba abadde yaakayimbulwa nga ne ssente ezimukwasiza tazirina wabula bw'anaateebwa owa kuzinoonya. Ono wakomezebwawo mu kkooti ku Mmande nga 3 Oktoba. Munnamateeka w'ekitongole kino Emmanuel Mayanja alambuludde ku mbeera ekwasiza Kasumba ne ssente ezimubanjibwa. Agamba Kasumba ateekeddwa okuzisasula oba ayagala oba tayagala. Kampuni yamuwola ssente zaali looni mu mwaka oguwedde 2022. Mula milioni 15, naye ku milioni 15 ezo yasobola kusasulako kakadde kamu kampuni k'eteegaana. Naye okuva lwe yasasulako kakadde kamu yabula nga talabika. Bino we bijjidde nga n'omugaga Emmanuel Lwasa amanyiddwa ennyo olw'okumansamansa ssente kyajyayimbulwa olunaku olw'eggulo oluvannyuma lw'okukwatibwa ku lw'okubiri olw'ebbanja lya bukadde 18. Disan Mutyaba yakusakidde kulire lino.